ensonga eno eyanjudde omubaka omukyala omulonde owa disitulikiti y'Empigi, Ted Nambooze, bw'abadde aggulawo ettabi ly'essomero erya Midlands Parent School mu disitulikiti y'Empigi. Essomero lino lye limu ku ago agaakosebwa omuggalo gwa COVID-19. Mukama mulungi atusobosezza, tukomyewo, tuddemu okukakkalabya emirimu abazadde abasinga abambi wadde tebakola. Naye musobodde okunyigiriza ne mufissaawo akasente ne muleeta abaana ku ssomero musobole okubaweerera. Mu kwogera kwe, Nambooze alaze obwennyamivu olwa gavumenti okulemererwa okukwasisaako amasomero g'obwannannyini mu ggwanga, so ng'ateega nkizo nnyo mu kubunyisa ebyenjigiriza. Kubanga nkimanyi eno private school, gavumenti yaffe tennaba kuteekawo budget eyambako nnyo masomero gano. Ffe tulina okwebereramu okulaba nga tugabeezaawo basobole okusasula abasomesa obulungi, abaana baffe bajjamu ekiki gye biggweera ng'abasomesa bageesambye, ssaako n'ebyensoma by'abayizi okusereba. Ebbanga lyonna ebyenjigiriza ebyaffe wano mu Mpigi tuli mu kutya nti tetukulemberangako. Abamu baali baabivaako tolinda results za Mpigi, omanyi ffe abaasembi. Ojja kusanga omusomesa wano mu Mpigi naye alese omwana wa Uganda kulwokuba sizoni ya ntangawuzi, naye agenze okusimba ntangawuzi alireeti kuba omusaala mutono. Ono kati ayagala mu mbalirira y'ebyenjigiriza n'amasomero gano galowoozebweko. Nja kufa okulaba nga nteekako ettoffaali my contribution okulaba nga ne private schools zifunako ku katemwa okulaba nga tugakwasizaako. Kubanga abaana ebeduketi nga baffe. Bwe twogerera ng'abasomesa amasomero g'obwannannyini balindiridde ensimbi omukulembeze w'eggwanga ze yasuubiza okusamusako zaabwe okubayambako okwebbulula oluvannyuma lw'okukosebwa omuggalo ogw'ekirwadde ki COVID-19. Joyce Nakato, NTV, ku ssaawa emu.